ensonga muzuulidde bulungi era bwe nziddamu nja kuba nyoyoni. Nawulidde nga waliwo agamba nti olutalo lwe Russia ne Ukraine lwe lwongezza emiwendo gy'ebintu. Kugamba n'olaba obulimba obuviira ddala waggulu. Naye eriyo abantu abamu nga Katonda bwe yali atonda ekyo ekibi ky'okulimba bo be basooka okukifuna. Kakati ate be batukulembera nti emiwendo gyekanamirwa Ukraine na Russia. Naye nga wano twagaba ettaka ne tuliwaaba ebinazi abakola butto. Tugabye amataka mayitirivu out of poor management, poor planning and skyrocketing public debt. Sente muzijje mu bantu temubasasula contract ze mukola nabo ate n'emiwendo mwe mugisalawo because you are the highest players in this business. Naye temubitwala nga kikulu, mulina ebirala bye mutwala nga ekikulu. Honorable oyogedde ku nsonga y'okunaaba nti abantu kati banaaba butanga. Naye ng'abantu abamu baakula balina ne sabbuuni omulala ng'anaaba si yayoza, kati ne kwayoza okubunaabako baamukuddeko. Kati weewuunye bannaffe bali abaava mu Pan-Africanism ne bagoba okufuuka abazungu abagulamba ekizigo ky'ekonge ekyammekako, kati kyo kikyagulikako. So mu palamenti eyo bw'oba okozesa kummekako olina okumanya nti n'abalala kati emiwendo gyewanani. Munzikirize mpite Joel Ssenyonyi nga sinaita Honorable Joel Ssenyonyi mukama wange nkulamusiza Speaker w'Nansana Right Honorable Hamza Kasozi webale kubeerawo. Tweyungiddwako ne Honorable Tebandeke akiikirira abantu b'ebbaale. Juzi mwakoze statement ey'amaanyi ne mwongera n'okubuula mwami oyo eyakwata mu kalulu. Mwebale nnyo.